tukwaniriza omulungi akyali ku MLS Media tunye jajja ichuli eno parliament ya fetongero okutanya ensonga katona ko yotwa katongero tunya report ya senyonyi lwachi speaker akya ko ese report ya senyonyi lwachi ajiremedde ko speaker tayinza kweka en report kuba ya assessors ya lagira committees onazo nabaziwe sente zitukulize zo report bazikomiyewo naye ate mandate yo zileta ku floor ya parliament eyo ya office of the speaker ne committee yachi za yaba commissioner so senyonyo mulimu gwe guleme kumulowoze sambu woleta report lero enche ino genda ko chi ku floor bawo report endale zivudde mu committee zachi ezenjawulo echo disgrace ya speaker kati gwe toyagala jifula political jitwale mauli lenti namuwa report tajimpa jituddeko ebyo bya media parliament sibwe ekola bantu banji nyo abakola report ne zigwa ne baziteekayo ne ye disgrace yoziteka ku order paper ya speaker ne ba commissioners abalinde senyonyi alinda te speaker agenda jitulira mpaka dio kitegeera alinde report wene jako chi ku floor of parliament nayo kuteka mu public ndi speaker ajiremede is misguiding kwanga speaker taina report ya senyonyi yoka waliwo committee ndaleza ko leda report mulova ya abadde nalezi aina report butano senyonyi kati waliwo abaina report nga bazileta da ya nete tuli mu comparison kitegeera tuli mu kisanja nebyachi nebyacho kucha second yo jasanga nga waliwo abakola okunonyereza kwa myaka emeka ebiri tukiriza nti structures ziba denafu zija ziterera buchi kati tatu kusubira atakuwa mu parliament ngabulo tukubuza reports ngo tujuliza anti anti oli mu maka guli ya echo si checho otherwise twins obutagenda maso kubanga buli mtu anzo drawing example anti muya sekandi muya yume report za kola chi za ruwawo na ye buli parliament nobuvunanyizwa wayo bwachi obwenjawulo semantics aside. Yes, speaker waba gambye tukusinza ku sente zituwaba wadde gweno jeno mbutabaina sente yonna ze batuwa kati committee ziraninga zitya mwawule nyo politics wa social media no waddala ani azanyi wa social media senyonyi semantics zo mawulire kati nga okugeza wetwayogedde ku Aiport na chambala kuba yachogera ko nesi yachogera ko bachamagero bachikola chi but abasinzo chogera ko kumulundi guno tewali mulalo kujja ko ichuli chuli watayogera abalala abantu bawulira balugonvu babadde bayogera nga nabyeso nyuwa ne abandi bagamba ichuli gogwe tuline roko ichuli olwayogedde baba bomu ne gwa ku Aiport kati na chambala era na abanupu ne bachambala nyo olwokubanga ebirala activities zakola chi zagwa kali ne bekwata ku chachi Aiport naye ati nabo mbakeredde mu namwe batravela muri corrupt ove wakanga mama wa gambe zine sente bera nazo senga baba ako che bakusabye nga mune tomanya ngoba wa oyo mama ali already chi corrupt kati awe naba ne mulaba bibi bajja ne sente za corruption ku chichi ku kisawe kati as we blame abali ku kisawe tuina nokuwa tu blaming abayita muchi mu Aiport abantu tebayina travel discipline tebajja na bipapula bitufu olwokuwa baba bakimanyi ku mitima nti bayina bipapula bijingirire be backinga nechi ne sente wachi si bazungu be bakomplaininga abayine sente nyingi kuzamwe anti abazungu baba bitajero singa anti travel ignorance katola bankoto wa baba kanale yagule suti ya mitwala nani bajimuguza milioni mukaga consumer ignorance okitegera naji postinga kati nekwe ya poti umusajja wali okitegeera wano mu Africa you can't eliminate chi corruption ya benefiting amuwa negwe bamukola chi negwe bamuwa sente simbuzi nti balinda ichuli ya bajisala ndo msilama ajisala oli wajifunira wajikola chi wajitwalira anti mwemwe nyinyi mujiwagira mwemwe nyinyi mweba fast chi culprit abasubuzi aje yachusa dadola omukozi ne wabali serious kumulimu gwentebe akerwa kwa musindikirize chi ebasa chenku gamenti sente simbuzi okitegeere lowo zijja obo tuzivaawo kati nabo ne bamanyira omuzene gukola chi na weekend si ya jeno katumba gubadde wo since time in memory ne bojja wo jeno katumba weguli era gujja bera wo neche tutaagala gubere mu face za buli ayita kuchi Aiport kubate gutandise kati Nemu 7 tegwaliwo nemu 6 tegwaliwo sikatumba wa mala yeka abana Uganda babazala bali corrupt nebo sanga akana akatoka laba mu maso 15 wezigwa kazi tula ko butuzi yes nera bayambye banji mwe mwe nyini muyisewo nga muguliride muri banji
So chenjagalo kugamba titatusa tunula ku side chi emu tulina okukkiriza nti bali enguzi ne tulina okukkiriza nti n'abatambula genda ku kisaawe bajja ne intention yechi yenguzi so ne wetukera ne tuyiwa airport yonna ne tuleta bakazini bamwe bennyini ne wetubagamba mwe mwennyini mutulondereyo bammemba bamwe mu famire ne tubateekawo tusanga omuzenga gwe gumu gukoze echi gwezemu. Ladies and gentlemen, tuina kola chintu chimu. Twakoze awareness, yes. Nebetereza, ne meeting bakoze. Na ina mwetereze mitima. Kubanga gowe njini ojoli korapti. Atengo mtu golika ina abana basatu. Bali kusomero. Waliwe mirimu ejira bisa abantu nga abebei. Na henga ni reality bafuna sente chi. Ntono. Ba air hostess. Beba kawa kambisto weyo nge nyonye imiride. Nebo haba imiri demonyonyo gamba mama, hakalimu kano, eh? Uchitegera. Ranga kamaayi. Eh, ba banka receptionisti, ba water receptionisti, inzo lozo mukazi wa bay. Na echa hatu wale kanga chichi, kitono nomu ni mugwa airport weguli. Batu wale chintu kitone kachemba sababu kabali kwa airport. Nebo wera tosanyu set, put a smile on the face, cause airport is the mirror of a country. Mutekeko kusimairo, muli so gurume and sad. Andi naba wala bali collapse down under. Lwachite ya kuba anduru. Echitegezo muze guwa kugavirako bamuyambe mchintu agulina. Ochitegede. Hii, collapse ni alimintu vinji. Bawala banji katuja saga ya gamba gwe. Koze sabulunja ya magurugo. Waluonga gea koze sana haitao. Akulinye nyonyi. Yes. Katugomulabo mwalo yomu intention izo na. Akulagabamu kore chikola chiviku vange doboze lio gela lize. Na ye walimu kuchikola techamu ruma. Sichi huu ndumbu vamu kosa. Aha, chovula echamu angu ila. Na ye kati, uruo kuwa the voice of the voice ile sinvudeyo. Na wene bajayo bukese zibu chi? Bukese zibu wabwe. Silo woza tugwe mzo guwabuli jone inga yuguba weguli. Aba antuwayo no gustopinga immediately. Wati kumulundu kuno chabise buwe chito ni chitulika nyo. Powerful abantu batandise okukozesa sa social media positively kati ekyo kintu kyabagasse regardless of your political affiliation era atakigezezaako miki simu zinotifane ekyamuguddeko wakitegedde okitegeera abadde akuwangudde yabadde awangudde naye mutiitizi kyuli n'ensigala ku top alone. Eh? Kubanga mdachika abili nga alimu sole nsonyiwa nentegea haa. Webata la wataba na sente. Taina follow back up position. Taina solo miki. Miki wa yise. Vivi. Alia yomufeno ni jatu wala production. Wawa notavao. Ye kweza wakula. Na henga nevertheless wakoze chikujamu as a person. Abantu gobala bila kubo wakoze nsobi. Chiba chiru nyono kiliza no gamba. Nsonyiwe tugende masu. Kubanga mbutuofu. Yayo geda inaka girasika papo andi gure. Nengaba bana abana b'omulembe guno banywa biki yabadde under the influence of alcohol. Nebo yazze nomo yalabye nga alumiza abafaani be bangi kubanga bali abali mu UAE be balina obulango obulwaninga ku TikTok kati bw'azanya skiti sente zaafuna gye ziva tosobola badduulira naye nga Miki nkwagala nnyo still but you are not welinnya lye pabaliyita Miki seems no funny. Magazi chigo wa abana abogera nga bali under influence of alcohol. Si kirungi Miki oyina kati ka brand ate wojewanyise nnyo ekintu kyofunye bulutiki namba bali abakulabo bamalamu amaki amaanyi oyina osigala ng'oli positive gye bali ate ng'oli appreciative ku kiki bakufudde tojja kuba arrogant just kubanga batandise ogamba unfollow ebyenda n'ebimwetokota nayingire manju unfollow ng'alaba namba bamukubira screenshot namba zeto so nadda mu senses ze nategera what is important omwengenga kutabula nnyo abantu kwane Bajjo tulaba kye kimu. Yes, abagunywele debanga najja ku TV mba sapatu ngalinga ali kupaka last nagano okuddamu tula nabo. Obo dugala tojja tula nange mtu aleri t-shirt zamwe. Sinza kujja wenti ku TV no veri ne bisapatu na gagere enti no natula nga ali kumweso. TV muino okutegeranga muyita ichuli. 2023 ndi ku kintu kirala namwe mundaba. Ali kusoka ziri serious. Bajja si mukyafu engoye ziba zitukula na yes engoye chi. Engoye ezili mu garage sizo twala ku chi ku TV. TV reflection ya gwanga batulabirako. Katilabira ku ichuli.
mpunya bulungi nyamba de bulungi ninga agenda kumukola tenga ngina ku press conference ya Chameleon neka tisenga Chameleon abayisa sengo jabbala bawalu aja walula bisando please mweso nyiwe ichuli anti mulo baloza bayamba tv tv okuyita ebya kuyambye kinene nnyo kubetu kawala ni wadengo mtu waita promoter yamba la buchi bulungi kubanga leba nanyini tv katisenga kini kalisa tajira musando na hii nanyini tv neba si abalala neba ba singo juwe chichi je chigozi womulaba bosanga kini kalisa bosanga je no doni wanyama nebu guba isobu isi ateno jango ozena galale no chachu sem kumurundu gu. Yes. Olutalo wakati wa Namuganza ne speaker lunagwa. Tewali lutalo mwe muluteka speaker tainza kulwana na Namuganza speaker aliyeno Namuganza aliyeno. Tibaluane bati amsangewa. Minister chechi ku speaker wa parliament. Please ono number 3 mugwanga. Aina self budget. Akulembera ababaka bonanga ne Namuganza mwali. Mbwate bayino lutalo. Tewali lutalo. Namuganza diverting abintu byakola kutake naguru. Abi substituting enemboze lile jula kubama nyiba na Uganda baku watamangu omuliro kati ebye mbaga yama gogone speaker mujabi wa nyobu chi obudo kusinge ebye taka uchitegela kati ye nazanya politics so nenga tumubuza komitee mubuze chintuwechi wagabo otie takalie naguru regardless of social media mukomiti yo in fact ku order paper ya lero sensor motion ni number 3 eri ku namuganzo ino tubuli yavamwe yeah. Byoli mukatemba yetugamatiksi wa camera kuba muri media friendly naye nja kugamba ngabyo nabiwedde namuganzo ogenda walio ansalinge speaker has nothing to do with you committee ya parliament weri abantu mu dragging elinya ya speaker buli muri aine chindu adragging ako speaker chifuke chichi chinene nenga ichi kino namuganza choliko oli ku game mchamu committee ya parliament ya galojiddemu engeri je wagabe takaliachi ganaguru. Yes, lwaki speaker goba driving anti ye munene ye brand ile ate wono dragging omuto nani anabimanya lwaki tebe kwa satayebwa atayebwa ate data making a nyo maulire nga speaker wachitegera wadenga wachitibwa na ye lerinya anita amongo yatwerabiza ne kadaga byali akola nze sibijukira akoze bingi nyo kugambi yabitwera biza yateka fashion ku parliament na jawo boarding na jawo simanya bitenji kati naleta wo fashion Versace tuina speaker nga ye number 1 fashionista mugwanga. Yes, parliament ni waba jobuzi. He represents the parliament mu ndabika mu njogera mu tunula yatwera biza na abalala abasokawo